Kyagulanyi gwe bavuma ye yabafuula kye bali. Who was Mpuuga? This Mpuuga you Kyagulanyi just a mere musician. Omuyite mere musician. Ali mu kubongoota. Eyakutuusa wali. Ali mu kubongoota. Omuyite nti mubongosi eyakutuusa ku olotali gye wali tosuubira kutuukako, nga ne mu DP gy'owangaalidde ng'okola amadiiru go n'ebibiina bino ebirala, nga terina muntu asobola kwesiga addekuwa bwa shadow minister. Bali mu kufuluuta. Ekibiina ekyakufuula kyekiri n'okifuula ekifuluusi. Kati ffe abo twalibadde tetuboogerako, kubanga ffe bwe tudde ewaka tutunula Museveni byalese akoze eggwanga lyaffe ne banne, ne tulaba n'abo baataddewo bonna boogeza busungu, bukyayi. N'oli munno oli ayise ababaka abayise ababaka ba NUP mbu simanyi mbu ekyangobayo bali babisiyaga. Gwe walirinyeko mu palamenti? Gwe walirinyeko mu palamenti? Singa si Kyagulanyi oba singa si NUP, tolina kibiina kyo. Lwaki teweesimba mu kibiina kyo? Akasajja kagambye Eh? kutema bisiki. Anti kati gwe ogamba nti okutema ebisiki, bano basobola okusirika n'otuyita Kutema nti bisiki. tutema bisiki, naye gwe naawe ffe tutema bisiki, gwe otema deal. Deal ze mutema tuziraba. Abamu mupiira bazanya gwa Museveni. Emabegako eri akabinja kaabwe ako akaba broker akeyita DP broker, broker nabagamba, nabagamba nti mutunulye, obadde towulira olutalo lwe babadde balwanirako olw'essente. Embwa waliwo engabana yaganda. Nze nasooka okubagamba nti ne mbagamba nti abo ba broker and you shouldn't waste much of your energy with them, because babadde nga bazanya Museveni abazanyisa. Some of those guys are either related to him indirectly. Era ensonga lwaki olaba ffe tuba bakambwe ennyo, bino bye bajja ne beekwekakweka mu Buganda, nga bajjajja baabwe bajja ne beekweka mu Buganda ne batutuusa ebatutuusa. Ffe tumanyi Abaganda kye bayitamu ne babakoonera obwo obubinja. Wawuliddeyo nga boogera ku bantu baffe be bakoona mu Lubigi, abasula ebweru, Museveni n'abasiba n'obasiba? Wawuliddeyo nga boogera ku beekasokoso abagamba nti bakolera Buganda? Naye ke kabinja kayogerera abali Kakati mu kkomera. Kakati ebyomukomera, nze kugambe, ffe bwolabanga nga tetuli nnyo ku frontline, ffe twalibadde tetuboogerako n'abo, kubanga abo tebakyalina kye bali. Bwe guba munnyo ne bw'oguteeka mu nva Gukyanoga. Tegukyanoga, omalira kiro. Owekitiibwa nga tomwagala. Ati si butamwagala. Naye bwe muleeta awo so byogera. Gwe muleete, ojja omumpeeko oyo, mundeeteko naye mu studio oyo. Ne waali mutula bamu babiri awo. Oyo. Studio ekwata omuliro. Muleete, tuwe puroguramu kuyika ejja. Onoobimugamba. Tuwe puroguramu kuyika ejja, kuba bagenda ne bamuleeta wali ng'ajja balina ebigambo byabwe, balinanga engeri yaabwe gye basengeka ebigambo byabwe, nga they think everyone is a fool. But they even tubaga, no, you can only fool some people who have already fooled, not us. And you can't fool Era them. ffe ne tubalaba nga bajja beegira simanyi musuubi woko tuwaka. Omanye ekyaliwo mu woko tuwaka, Museveni group ze yayita eri ekisozi n'olutalo lwaliwo wakati wa Kayihura ne Tinyefunza. N'omugenzi Kawesi. Olutalo olwaliwo olumanyi, genda obuuze ba player. They thought nti babadde smart, lwakuba omuvubuka ono Kyagulanyi bwe yajja, buli weteeka empiki nga ye yabalabye edda. Abakiika maaso. N'abagamba nti, "Ah, ffe tuzannya draft." Oli nakuwa n'omuwa empiki emu bw'ati n'agirya n'aba excited. N'omukuba buna. N'omukuba buna n'obuteeka mu nsawo. Abazanyi ba chess bwe bakimira. Ffe tuzannya draft n'oteekawo wali. Era ebiseera byaffe ebisinga nga bwe tuba ekireetesa bwolaba abasirikale okuzannya draft kusoma politics, nti oli bwakuwa empiki eno tekitegeeza n'ogirya. Tyakwagaliza. Tyakwagaliza, aba akuteze. Kati bano balowooza nti